Olwaleero ababaka ba palamenti ya East Africa awatali kwesalamu balonze munnayuganda Dan Kidega okubeera sipiika waabwe. Ono yazze mu bigere bya Margaret Nantongo Zziwa eyafuumuddwa. Wadde wabadde bannayuganda abalala basatu omuli Susan Nakawuch, Mike Sebalu ne Chris Opoka abadde beegwanyiza entebe eno bonna bakkiriza okubivaamu ne balekera Kidega amangu ddala nga yakalondebwa ono alayiziddwa. Ssabbiiti eno ababaka 36 kwabanamu abataano abatuula ku palamenti ya East Africa baanabira Nantongo Zziwa mu maaso nga bamulanga kulemererwa kulungamya palamenti eno. Bano balonda munnayuganda Chris Opoka okugira nga akubiriza palamenti eno okumala ennaku 21 nga banoonyereza ku Zziwa. Kidega asuubiza okukuuma ekitiibwa kya palamenti eno n'okumaliriza ebyo Zziwa by'atasobodde. Ono era asabye babaka banne okulaba ng'obutakkaanya bwonna obuliwo bamumalawo mu bwangu. Kidega kati ya sipiika wa palamenti eno owookuna era ng'ekisanja kye kyakumala emyaka 2 n'ekitundu. Kidega yaliko omubaka wa palamenti wano mu Uganda mu palamenti y'omusanvu era nga yali akiikirira abavubuka b'omu mambuka. Mu palamenti ya East Africa ali mu kisanja kyakubiri. Zziwa ye mubaka omukyala asoose okubeera sipiika wa palamenti ya East Africa ate nga ye sipiika asoose okukwatibwa ku nkoona.